abana amanda gange era bagamazeeko. Kyokka obudde bwa mulongo butuuse. Nakabuye! Nakabuye! Yubi mumu. Nakabuye! Wanjisenga. Lejo yange amanda gonna wagamazeemu obadde owuliriza biki? Agambye ki? Yonna wagiddugaza wagisanze nnyonjo bulungi wagiddugaza. I wonder. Kali kati ogenda kuŋŋamba ki? Gira gwe nkutuma obadde okola ki? Genda wali wa maama Nakandi? Wali ku mobile money? Omugamba ntereko omutwalo nja kumuwanga mpita waawo. Mama Nakitende. Maama Brighton. Wanji. Ogamba otya? Mbadde ntuuse. Oli otya mukyala? Gyendi. Obulamu bugamba ki? Bulungi genda oleetege ogambe. Gyendi. Bwekyo bwe njagala oyambale. Are you playing? Owulidde? What type of plane is this? Maama Brighton. Saagala oyogere nga atalina mannyo. Nanti omanyize nkucappulirawo. Bwentyo bwe njagala oyogere. Omwana muleke naawe. Owulidde nnyabo? I wonder. Tuula gwe wano. Oli otya? Tuli mukya. Kyetuli. Obulamu bugamba ki? Tuli wano munnange enju wano ne muwala wa. Teekako mulongo gwe, teekako mulongo, teekako Omwana mulongo. amanda teyagala gula manda sirina mukasi. Nzize kuwuliriza mulongo. Bannange. Mutumire ddala amanda. Toyinaamu yadde agenze kuteekako ssente. Then agire. Owanyi. Wanji? Omwana agenda ddi? Ono Nakabuye. Taddeyo. Kwata kati ebyo. Manyi wano kyoyitamu ng'olina abantu bangi. Ebintu bya buseera, emmere ya buseera, ebyokunywa bya buseera, amazzi ga buseera, amusinyalaze. Leka oti. Oli mukwano gwange, omwana agende. Addeyo. Leka naawe Maama Brighton. Leka naawe. Yeki ekyamuleeta. Omwana gw'obeera gwose omwana ekisooka nyina yafa yoli gwe twaziika essemuto. Omukyala nagamba nti yafa siriimu. Oyo omwana mama we yafa siriimu. Kye bamuleese n'asiiga abaffe. Mwana kati azze eno abeereko ne ssengawe kuba nze ssengawe gwasinga okwagala. That is a miracle. Nze ssenga gwasinga okwagala. Omwana mulwadde oyo. Si mulwadde, ani agambye nti mulwadde? Kati lwaki agenda kusiiga abaana baffe? Adde ewaabwe. Mulwadde anti kaakati nyina olwanoba ewa Kabuye. Ono Kabuye. Mwannyoko. Nyina olwanoba gye yadda gye yafuna obulwadde. N'akomawo ewa Kabuye. N'asiiga Kabuye. Kati gye yanobera omusajja ate n'amusiiga ate omusajja n'afa. Kati ate omukyala kwe kudde ewa Kabuye. Asiige Kabuye. Bannange. Ani agambye nti yamusiiga? Jjukira eri abadde ewa Kabuye mukyala wampeta. Ekitegeeza tebalina kye baakuwadde yadde. No. Sina kyakoleera omwana nga we wamulaba luli bwatyo bwe yajja. Yadde omutu gwa sabbuuni. Wadde akasukaali, wadde akabuto, wadde akaki yajja nabugoye. Taata we yasindika musindike. Wadde nno okumuleeterako kapaala. Nze kadde. Anti nze abomba atulira. Ate omugamba mwana muto talina musango. Maama. Senga. Wanji? Agambye ataddeko. Soko gyewo kino ekiromola okiteekawo wansi. Webale nnyo katufukamira wano. Wanji? Enkwagala. Oli otya nnyabo? Poza amannya go gwani gonna. Nakabuye. Kaakati Nakabuye oddayo ddi ewammwe. Mukwano gwange mumukoyezza nnyo. Maama we yafa siriimu. Netusirika. Netugamba akatbaleke mu kyalo mujja kweyiya. Neno mutusanzeyo musiiga abaana baffe. Bannange. Twagala ate tumanyira tumalako mirembe. Taata wo n'akusindika temuzeyadde n'akasukaali. Osabiriza munywa kyayi waffe, munywa emmere yaffe. Nze mukwano gwange yali anyirira takyanyirira. Mutama. Lwaki tutambula n'ogendako ewammwe? Ne mutuule ewammwe. Mutuuleeko ewammwe. Twakoowa. What type of plane is this? Ne chairman takumanyi nti wazze. Mukwano ne bw'okaaba tambula ogende ewammwe.
Temukoya mukwano gwange ng'olumiddwa nnyo emmere gyalya yiyo. Senga Maama Brighton. Amasirika ono. Banange. Situka jangu mbakinga ebintu byogende naye bana bakaliremu oyina abaana olwedde basatu kati weyongereko ne guno omugugu ye mulwadde yeki aba alina okugenda Jangu mu nju, yingira mu nju. Yingira Mwana wange. Wabaki gwe. katula bwe nkabugumiza kagenda obudde bwebwo mukwano njagala kukulaba ng'ofuluma Gwe John Black nga wamusindikibwa ewa mukulu yali amugobyeko. ani yabigamba Yali amugobyeko. Kituleka mwana wange. toyingira mu byange kino nyamba gwe nze lijja namusindika olaba mukaya olaba mugoba Kati gulabye mugoba gwanya okumugoba. mama Nakitende naawe Awo yina wosu. nyabo yanguwa May God. era nja kukomawo olweggulo nga kagenze olweggulo nkagala kagenze nyabo nkomawo olweggulo Someone. oyina mukwawo emitwalo ebiri ogimpe okengufunfuna ekyemisana Olabye biva kwewula mutwalo ku mobailo money ate osaba mitwalo. sindikirako ettano kusimula Ndeka. sinze nkubeerawo nga abajeekera bakulumbye Maama Brighton ndeka. kale mpaayo bakugololyo nerasigeddewo ntemeretemeremuko abaana bange Genda ojja kudda nga bavudde ku ssomero nja kuwa ebyokulya. muwala keberaawo waggulu tewali mugaati Genda ojja abaana basindike nga bavudde ku ssomero ebyokulya bijja kubaawo. muwala nkwagala ng'ozzeeyo ewammwe Maama Nakitende kenkomewo Genda. kale Na omuntu yajjibwa. Nakabwe. Naka. Jangu mukwano, jangu tonyiga. Tonyiga bambi, tonyiga oyo mukwano gwange bwatyo. Bwatyo oyo tonyiganga olina okuguma. Bwatyo olina muyiga buyisi nze namumanyiira bw'olaba nfaayo. Tokaaba mukwano. Gwe ne waayogera gwe bikuyiteko buyisi kasita takkubye. Nze senga awo sikwagala. Naye nze senga oyo mukwano gulumu nze nja mukuba eggi. Mwana wange. Tutawananga kalogo ku malogo kwe katudde. Weeretera buzibu mwana wange.